ne Facebook. Mwasibye mutya bassebo ne bannyabo abampuliriza ababuuzaako ye maama wammwe omulungi omusumba Nankya Barbara Mukisa, maama ow'abaana abangi, sumbibwa omusumba Joseph Buyungo muwanguzi n'omukyala Josephine Buyungo. Njagala kwebaza Mukama kubanga akyatusigazza nga tukyayogera nti Yesu ye Mukama. Bannaffe abatuwuliriza, njagala kwebaza Mukama ku lw'obulamu bwo, ate era njagala kwebaza Mukama kubanga okyasobola okusaba. Akaseera kano kaba kassala yaffe nga musumba waffe abuulira ku ssaawa zaffe zino ez'ekiro, oleme kwebaka nga tosabye. Nyongera okubajjukiza pulogulaamu yaffe eya YouTube neya WhatsApp platform. Bannaffe abatannaba kwegatta ku mukutu, nsaba obeere omubuulizi w'enjiri omulungi, sobola okusindika banno nabo bawulire ku njiri ebuulirwa mu kifo kino. Oluvannyuma lw'okutuggalawo, Fellowship of Grace Team ekola kaweefube munene nnyo okulaba ng'ekutuusaako ekigambo. Tuli mu nnaku 34 ez'okusaba n'okusiiba, era bannaffe badde batubuuza musumba baatuggala, ennaku zaffe tuzongereyo. Nziza okwogera naawe ennaku zaffe tuzongereyo. Omulabe ne bw'afuukuula enfuufu, ate Katonda affe agenda kuyimusa omutindo. Ababuuzaako nno era n'abasumba baffe babatumidde, abaami n'abakyala aba Fellowship of Grace. Twongera okubajjukiza pulogulaamu zaffe buli ssaawa 7 ez'emisana, oba tugiyite lunch hour. Abasumba baffe abalungi baweereza ekigambo. Tuli ku mavivi tubasabira obugabirizi bwa Mukama okubeera ng'osobola okuteekako data okuwulira ekigambo kya Katonda. Bayibuli n'eryoka egamba temulekangayo okuŋŋaana, wakati nga tetukuŋŋaanye mu kizimbe, ate tolekaayo okuŋŋaana mu mutima gwo. Bassebo ne bannyabo, buli ssaawa 2:30 abasumba baffe babuulira, era n'eno pulogulaamu gye tulimu ya ssaawa 2:30. Twongera okujjukiza golokoka yaka, essaala yaffe ya Isaaya 6. Mukama no yagituweera mu lockdown yali eyasooka, n'agamba mu Isaaya 3:5, munyweze emikono eminafu, mukakase n'amaviivi agakigumira, mugambe abatidde nti temutya Katonda mwagenda kubalokola. Bassebo ne bannyabo, emikono egibadde ginafuye nsaba oginywereze mu Katonda. Ebyoto byonna bigenda kuzikirira kubanga ye Katonda akyali ku Namulondo ye. Akaseera kano nga tuggulawo saavisi yaffe eno, nsaba tusabeyo essaala ate twanirize abayimbi olwo omusumba waffe alyokaddeko. Nyongera okujjukiza nti buli ssaawa 10 oba tujja kujja tubabuulira essaawa entuufu, tugenda kubanga tulikodinga live. Nsaba obuulire munno nti musumba waffe agenda kubeerako live, saavisi zaffe zigenda kubeerako live, era tuteekateeka bamusumba waffe bateekateeka aba pulogulaamu y'ebyempuliziganya oba eby'empewo bali mu kuteekateeka. Naye gwe kugamba buulira banno nti mu nnaku eziddako tugenda kubanga ssaala zaffe zino tuzisindika live ku mpewo. Osobole okulaba musumba wo ku YouTube ng'omulaba bulungi, ne ku Facebook ng'omulaba bulungi. Teweerabira okusubscribinga, ate teweerabira okutulayikinga, ate teweerabira okukasindikira munno n'okumubuulira. Katusabe. Katonda Kitaffe, Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, twagala okwaniriza ekisa eky'enjawulo nga tuggulawo saavisi yaffe ey'olunaku lwaleero eri buli mwami na mukyala awulira ODM, eri buli mwami na mukyala atulaba. Nyaniriza amafuta go gatuulewo, abantu obateebwe, abantu basumululwe, bafuuke baddembe mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Abali eyo abampuliriza ne mugamba nti amiina. Akaseera kano munzikirize tuyanirize abayimbi baffe batutwale mu kutendereza, batutwale ne mu kusinza mu linnya erya Yesu. Mukama abampeera omukisa ogw'amaanyi. Haleluya. Tugenda kutendereza
Tutendereza Mukama. Nga mulungi Mukama, Mukama mulungi, nga mulungi Mukama, bamulungi ekiseera kyonna. mulungi Mukama, Mukama mulungi, mulungi Mukama, mulungi ekiseera Ye nga mulungi atukubye, Yesu mulungi, nga mulungi Mukama, bamulungi ekiseera kyonna. mulungi Mukama, Mukama mulungi, mulungi Mukama, mulungi ekiseera kyonna. Nga mulungi atuyamba, Yesu mulungi, nga mulungi Mukama, bamulungi ekiseera kyonna. mulungi Mukama, Yalabe, Mukama mulungi, Taata, mulungi ekiseera kyonna. abamulungi Katonda waffe, Yesu abamulungi mukwano gwange, abanga abamulungi omubeezi waffe, abamulungi mu mbeera yonna, Yesu ne kubanga tolina kuyamba, Yesu waffe abeerawo awola tuyamba, amazima we ne kubanga tolina mikwano, ye mukwano gw'abasinga emikwano, abalonde ne kubanga tolina muzadde, Yesu waffe muzadde wabo asingayo, mulungi, Yesu waffe mulungi, tumuwe ekitiibwa, Yesu mulungi, tumuwe amatendo, Taata twagala era tufaako, amazima tulabira era tetuleka, buli lutalo oyo yalulwana, oyo omusumba waffe mulungi, Taata nga mulungi Mukama, Mukama mulungi, nga mulungi Mukama, abamulungi ekiseera kyonna. Taata nga mulungi atufaako oyo kyamazima mulungi, nga mulungi Mukama, abamulungi ekiseera kyonna. Haleluya, mulungi Mukama, ekitiibwa kiteeri Katonda aweebwa obuyinza mu mawanga gonna, ekitiibwa kiteeri Katonda aweebwa obuyinza mu mawanga gonna, aweebwa obuyinza, aweebwa obuyinza, yaweebwa obuyinza ku ndwadde, yaweebwa obuyinza ku mabupe, Yesu yaweebwa obuyinza ne ku bisambwa, yaweebwa obuyinza ne ku bisambo, ate obwo obusibo bwalemerawo, yaweebwa obuyinza era yatuwanguza, abanga mu masiga ge tubadde tukaaba, amasiga obuyinza, mu mawanga gonna, gonna, awonya mu mawanga gonna, asumulula mu mawanga gonna, ataasa mu mawanga gonna, ayamba mu mawanga gonna, mu mawanga gonna, Taata mu mawanga gonna, amazima mu mawanga gonna, mu mawanga gonna, Yesu yatuyamba eka, mu mawanga gonna, asumulula mu mawanga gonna, ayamba mu mawanga gonna, asumulula, ono Yesu wekisa, asumulula, mundeke muyimbire, asumulula, wekisa, Taata, Taata, amazima asumulula oyo, endwadde zalema, asumulula, mundeke muyimbire, haleluya, Yesu wange, oyo asumulula, mu makomera gye gateeka, asumulula, mundeke muyimbire, asumulula, Yesu wekisa, olwaleero mundeke muyimbire, ate olwaleero
tukusinza tukuwa ekitiibwa tukugulumisa Mukama oli Katonda w'omukwano Mukama oli Katonda ayinza byonna Mukama osaanidde ggwe kabaka w'abakabaka osaanidde ggwe amagenda gaffe oli Katonda omulungi ayinza ebitayinzika mu linnya lyo Mukama nga tuli mu maaso go wano Mukama olw'amawanga ag'enjawulo Mukama agatuwuliriza Mukama olw'amawanga ag'enjawulo ge wateekamu erinnya lyo Mukama abali e Bulaaya Mukama abali wano Mukama abali mu Buwalabu Mukama taata wange bawe omukisa nga tuwa ekigambo kyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu amen. Akubirako Yesu waffe ebaleeza amaanyi ampuliriza eyo gy'oli kuba engalo ez'amaanyi mu nnyumba yo mw'oli yonna gy'oli engalo zikubire ddala Katonda waffe ow'amaanyi. Ababuuzaako bampita omusumba Joseph Muyungo muwanguzi twebaza mu kaseera kano Katonda omwesigwa alina ekisa eky'amaanyi alina okwagala kwe kwatuteereddewo okulaba nga tukuweereza mu maaso ge tuyimiridde mu maaso ge nga tumuweereza. Nebaza Katonda olw'abaweereza bonna aba Fellowship of Grace International Ministries abasumba abaweereza mu biti eby'enjawulo ate si mu kkanisa eno yokka eyaffe ate n'eri amakanisa gonna amalala oba mu nsi yonna agabuulira enjiri ey'amazima. Wano ewaffe gwampuliriza oyinza okuba nga ompuliriza ng'ewammwe tekiriiyo naye wano ewaffe mu ggwanga yaffe Uganda twagaddwawo ennaku 42 naye byonna tubikkiriza oluusi tekiri wano waffe ffeka ne mawanga amalala tuwulira endwadde ya covid-19 erina engeri gye yatandikamu ng'esaaga naye ng'ereese okukyankalanya ebintu bingi nnyo naye nga Katonda nannyini buyinza yatonda eggulu n'ensi ebyo byonna bayibuli ebyogerako nti lwe lubereberye lw'okulumwa ebintu bijja kwongera okutabuka entalo zigoloboke amawanga gawanganengayo entalo kati era nga oba ozitunuulidde nti kati entalo ziri mu nsi ez'enjawulo ate n'otunuulira n'entalo ziri mu kkanisa ya Kristo mu ngeri ez'enjawulo akkanisa galumagana abasumba balumagana kyova olaba nti neebaza Mukama Katonda nti yeebazibwe gwakuyambe obanga neongera okwebaza omukyala wa Mukama omusajja wa Mukama gwayimiridde ku kigambo eky'amazima. Mukama akuwa omukisa ogw'amaanyi okubuzisa enjiri ya Kristo kuva ku bajjajjaffe kuva ku baganda baffe bonna baweerezanga Katonda naye nga waabeerangawo enfuufu efuumuuka. Enfuufu we yafuumuukanga omulabe Sitaani n'alowooza nti osanga oluusi akutteyo naye ate mu nfuufu Mukama n'ayogeramu ekigambo kimu nti ye enfuufu Sitaani bw'agifuukuula n'agiyimusa Mukama asitula mutindo. Kati waliwo omutindo ogulabisiddwa ate mu kkanisa ya Kristo ogw'enjawulo okulaba nti kati ne mu nnyumba yo osisa Katonda n'akola ekisa kye n'akola obujulizi obw'amaanyi okulaba nti ne wooli wonna oba oli eyo mu nnimiro yo oba mu faamu yo oba oli ku mulimu osobola okufuna ekigambo kya Katonda mu ngeri ey'enjawulo. Kale nno neebaza Mukama Katonda nti weewaawo eringa enfuufu efuumuuse naye tetugiraba nga nsi weegiraba. Ensi yeeraba kufa ate ffe tulaba nti tuyita mu kufa okufuna obulamu tetufa twefuula bwefuuzi. Ate nakino ekizze nabadde njogera ne muwala wange ku kyaki nga tebannatuggalawo n'agamba nti musumba lockdown eyasooka eri ensumuludde nnyo nayita mu kubonaabona okw'amaanyi naye ate okubonaabona okw'amaanyi kwanteekamu embala y'okukola. Nali ntuula obutuuzi neefuna embala y'okukola n'atandika n'ebyennyanja bya mutwalo gumu okutunda ebyennyanja bya mutwalo gumu n'agamba musumba nkuwa obujulizi kati ebyennyanja nina mu kapito ya miliyoni nnamba. N'atakoma okwo n'agamba nti neetandika n'ensawo y'amatooke emu nga gyensuubula kati yaŋŋambye atikkula kanta kaloole kalamba n'atikkula erinnya lye kati enfuufu eyafuumuuka ate ye agiweeramu bujulizi. Nange kwegamba nkugamba nti buli wabaawo ekijja kyonna tovuma Katonda togamba nti Katonda akwerabidde
abantu abasinga tumanyi okwogera ekigambo kimu nti ye Katonda yabaddewa nga talaba bino ebintuuseeko. Namba esinga nga Musumba Babula wabadde ayogerako nti abamukubira amasimu, bantu bakubye amasimu. Jjukira ffe tuli mu kuwaayo saddaaka yaffe ya mwezi gwaffe Mukama gwe yatugamba. Ebintu ebisinga Mukama abadde abitugambye engeri gye tubikolamu era nga tubitambuza, naye abantu ne bakwera ne bagamba nti Musumba era nkyagenda mu maaso n'ekisiibo, Katonda yalabyewa bino okutuggalawo, lwaki teyayimiridde mu nsonga eno? Ekintu kyonna bwe kijja, omuyaga ne gujja, si gwe oguyita. Kankikugambeko, sinnatandika kubuulira naye nina gwe nnonako. Omuyaga gwonna bwe gujja, omulabe Sitaani n'aleeta omuyaga, si gwe oguyita, naye omuyaga gukuwa kwetegeka kusinziira. N'omanya nti guno omuyaga guzze, nguyiseemu ntya gugende, we gutwala bye gutwala naye nze tegusobola kuntwala. Kati waliwo omuyaga oguzze ogwa COVID, ate abamu gwabatwalako Katonda. Omuyaga guno bwe gwajja gwakuggyako obutuukirivu n'obutukuvu. Omuyaga guno bwe gwajja gwakuggyako okusaba. Omuyaga guno bwe gwajja amazima gaabula mu bulamu obwo. Guno omuyaga buli we gujja olina kweyongera mu Katonda. Njagala weeyongere mu Katonda kati kumutegeera. Tene ensi nga bwe yagamba nti asobola okukisingako ng'omukeeka, asobola okufunyaafunya ekintu essaawa yonna. Nabadde njogera ne mukwano gwange nagamba nti babadde ne mukwano gwabwe nga baagalala nnyo, naye bakwano be basatu bonna bafudde bagenze, COVID yabatutte. Gwe weebaze Katonda nti kubanga owulira n'ekigambo kya Katonda, naye saasira nnyo omuntu atamanyi Katonda ayeeyongera ate okunongerwa okukola ebinyiiza Katonda. Ebintu byonna ebimu Katonda abiganya ne bijja abantu basobole omutegeera nti ye nannyini buyinza. Kino ekintu bw'oba okitunuulidde, ne wooba ne ssente zo ku akawunti, ne wooba n'ebizimbe nga wazimba kibuga, kyo nga kyazze ku bulamu bwo weetaaga Katonda. Kati buli kyonna ekyagala okujja kikujja Katonda, ekyo kiddukenga ate yongeranga kudduka kujjenga eri Katonda. Kati ffe bagenza otuggalawo, bagenza okuggalawo. Omuggalo guno oguzzeeko ogwokubiri okutuggalawo gutusanze tunoonya Katonda. Muggalo baggaddewo bizimbe, naye ate ne twebaza Katonda nti gavumenti yaffe omukulembeze yatugambye ate tusigale ku intaneti nga tuweereza. Kitegeeza ki? Nti ekkanisa tebasobola gyeggalawo. Kanisa yeki? Bayibuli wegamba nti muli yeekaalu ya Katonda Mukama mumwe watuula. Omukulembeze baggaddewo bizimbe, naye tebaggaddewo nkolaganayo na Katonda. Era yamukkiriza nti mu nnyumba y'enkolaganayo ne Katonda etambule. N'amukkiriza yonna gy'otambulira enkolaganayo ne Katonda ebeerewo. Ate naffe nga bakabona abaweereza Mukama Katonda, naffe n'atukkiriza nti we muba musobola okubeera we mubeera, ne musobola okusindika ekigambo ku midiya, ku mukutu gwonna, muweereza abantu ba Mukama. Kale nkyebaliza Mukama, nyongera okuzzaamu amaanyi nti omuyaga ogwazze tegukugjaako Katonda, wabula gugongere okukugatta Katonda. Omuyaga oguzze tegukugjaako mazima mu g'obulokozi mu bulamu obwo, n'ogwa n'ogamba koddeyo mu nsi gy'odda Sitaani kwe yatuula, kwe yasuulibwa okugifuga oba okugikozesa. Kati weekwate, Mukama Katonda ajja kukuwa ekisa eky'amaanyi. Katusabe tugende mu kigambo kya Katonda. Mukama nkwebaza olwaleero, kyekino ekiseera. Mukama Taata, oli mulungi mu kaseera kano Mukama, era omuyaga nga guzze ng'ekkanisa ebizimbe bisigaddwawo, ekkanisa y'Omwoyo Omutukuvu yasigadde ng'agitambuliramu. Nange nsaba Omwoyo Omutukuvu akole mu kaseera kano Mukama, okuvuga kwe kulabisibwe Mukama. Tetugenda kusigala kyekimu, mu linnya lya Mukama waffe Yesu, amiina. Ampuliriza, omulamwa gwaffe gwe tutambula nagwo omwezi guno gwe mulamwa ogw'okunoonya Katonda mu kusaba n'okusiiba kwe tulimu. Okusaba n'okusiiba kwe tulimu, tusiiba nga atuwadde ekyawandiikibwa kye tutambula nakyo ekiri mu kyamateeka, mu Luzungu ye Deuteronomy essula 12. Ekyamateeka kino akituwaamu ng'alina ebintu by'ayagala tulwanyise, tubikkulirwe, tugyewo, tusiguukulule ebiremesa amagenda gaffe. Ebintu bingi ebiremesa amagenda gaffe, kwolabira nti waliwo ekikutte ekiremesa amagenda go. Ebirooto bye bakuwadde bingi, naawe byoloose bingi, n'obunnabbi bwe bakuwadde bingi,
naye ate waliwo okulwanyisibwa okw'amaanyi okubituukamu. Era abamu awo bwe tubadde tuweereddemu amaanyi n'ogamba nti yayi Mukama oba tampulira oba Katonda wange tampulira, ne bajja mu kaso n'agamba Musumba nkolere ki kati byonna mbikoze mbimazeeyo naye embeera nga tekyuka. Embeera okukyuka mulimu embeera ezimu nga zikyuka ku lw'ekisa kya Katonda n'akusaasira busaasiza embeera n'evaawo. Ate waliwo embeera Mukama gy'akwagaza ye yennyini ng'ayagala ogiyingiremu akolere wamu naawe asobole okulaba nti embeera eyo evuddewo ne Mukama asanyuke naawe erinnya lya Mukama ligulumizibwe ku bulamu bwo. Bw'osoma mu kyamateeka essuula 9 olunyiriri olusooka w'olabira nti Mukama ebimu abikwagaza nga lutalo olina luyingiramu. Ate olutalo olumu ng'ogenda okuluyingiramu talukukkiriza kugenda wekka, ayagala mulubeeremu mwembi. Era ekyo kye njagala Katonda akuyambe nti okusaba kuno n'okusiiba yawula ebintu byonna byonna ebikuggyako Mukama alina kutambula naawe mu kisiibo kino. Bw'ogenda okufuniramu obujulizi mwogenda okuwangulira. Nsomerako omusomi wange ekyamateeka essuula 9 olunyiriri olusooka. Tuli mu kitabo ky'amateeka essuula ey'omwenda n'olunyiriri olusooka. Wulira ggwe Isirayiri, ogenda okusomoka Yoludaani leero okuyingira okulya amawanga agakusinga obunene n'amaanyi, ebibuga ebinene ebyazimbibwako ebigo okutuuka mu ggulu. Olwokubiri, abantu abanene abawanvu, abaana b'Anaki b'omanyi era be wawulirako nga bagamba nti ani ayinza okuyimirira mu maaso g'abaana? Ani ayinza okuyimirira ebibuga ebinene naye nga babisimbako n'ebigo by'ogenda okuyitamu osomoka osobole okutuuka ku kyotuukako? Ebigo binene. Abaana b'Anaki bali muli. Abaana b'Anaki buli wabogerako emizimu n'emisangwa n'ebintu banna bingi bacwezi biteega bali muli. Naye ng'ogenda okusomoka okubirumba oyagala otuuke mu mukisa gw'ogw'obufumbo, oyagala otuuke mu mukisa gw'ogw'omulimu, oyagala otuuke mu mukisa gw'ogw'obuweereza, oyagala okugenda okusomoka obirumbe. Mukama agamba atya, genda maaso owulire. Olunyiriri olwokusatu. Kale manya leero nga Mukama Katonda wo ye wuuyo asomoka okukukulembera ng'omuliro ogwokya. Yasomoka okukukulembera ng'omuliro ogwokya. Tagambye nti tuula wali nze ŋŋende mbikuggirewo mbimenye. Agambye sooka olinde okupapa okugenda nga bwe wabiwulirako ate era ng'obirabako. Ebintu bye tulwanyisa mu kusaba kwaffe kuno n'okusiiba ebimu twabiwulira tutya nti oeranga n'okubirabako ng'obirabako obiwulira ng'ogamba otya nti wano mu lujja lwaffe wano tewaliwo omukolo gwonna gwali gulabisiddwawo okuggyako omukolo ogubeerawo mukolo gwa kuziika gwe gutukuŋŋaanya. Nga mu lujja lwammwe w'otunuulira okuva ku sayidi ya maamawo ne taatawo omukolo togulabangawo. Tolabangawo graduation party nti waliwo asomye bamutikkidde. Tolabangawo omuntu akoze introduction yonna nti ayanjudde. Ne ka birthday party tekaliiwo wadde nti bakuzizza amasaalibwa ga muntu yenna, tokalabawo. Wakiwulira ekyo, jjajja yakirabako, akikuliddemu n'afa nga talabyewo omukolo gwonna. Naawe kati oli ku mulembe gwa muzzukulu oba kannabire kabiri oba kannaba kasatwe simanyi. Ng'ekyo tokirabangawo. Kati gwe obusungu ne bukukwata n'ogamba nti sirabangawo omukolo wano gwonna. Nze nina okuyisaawo omukolo gw'embaga, nina okuyisaawo omukolo gw'okwanjula, nina okuyisaawo omukolo gwonna. Naye Mukama alaba obusungu bw'olina ng'opapa ng'embaga yo oyagala ebeere mu kika, oyagala emmotoka ogivuge mu kika. Kyokka ebintu by'olwanyisa birina obujulizi. Njagala ompulirize bulungi awo. Birina obujulizi bigamba nti ffe twata buli mulembe gwonna ogujja tetukkiriza awasomye. Ate n'ekikwewunyisa waliwo ate abamu nga famire gy'olimu oba oluusi gye wazaalibwa nga wadde ebyo tebiriiwo naye n'enkwasa ey'okugamba nti omwana we abeere peg boy, flower girl, bakwate ogende obeere emperekeze oba bestman, tewaliiyo n'akamu. Oli tayinza nakuleeta wadde omwerekereko ku mukolo gwa pate. Mizimu gigaanira ddala.
giteekawo akacyankalana ebintu ne bicyankalana. Kati agamba nti ogenda okusomoka Joseph Buyongo naye sooka olindeko okwekulembera. Leka nze mbangukulembera. Bwe nnaakukulembera ebintu ebyo ojja kusobola okubimegga. Bw'onoomala okubimegga ebitabanga wammwe ogenda kubireetayo. Kyekugamba kwampuliriza olwaleero waliwo omukisa Mukama gwakugenda okutwalamu ogulabeko n'abeewammwe bagulabeko mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Agenda kukulembera. Kati ebintu ebimu okutuuka mu bisuubizo byaffe tuganyiiko Katonda atukulembere naye ngenda enkulembera gy'akukulemberamu akulembera na muliro. Bw'abaana muliro naawe olina ofuuka omuliro. Kyova olaba nti kati mu kisiibo kino tuli muliro. Oli ne bwakugamba nti nno munnaye ogamba obuze n'omugamba ndi mu kweyawulako na Mukama nnaku 34 atandika okutegeera nti ono talinga nze, ono muliro. Kwine ekisibo kya muliro. Kati Sitaani asiikudde enfuufu akuzikiza omuliro ogwo oleme kubaako by'omegga naye abamu tagenda tusuula kubanga lwaki eyatumanyi akyatumanyi. Agenda tufuulira ddala omuliro kubanga waliwo obujulizi obulina okulabika obugenda okuggyayo bajjajjaffe obugenda okuggyayo baganda baffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Ogenda okusomoka. Ddamu olwokusatu olw'omusumba wange. Olunyiriri olwokusatu. Kale manya leero nga Mukama Katonda wo ye wuuyo asoboka okukukulembera ng'omuliro ogwokya. Ye alibazikiriza. Ye alibazikiriza. Era alibamegga mu maaso go. Alibameggera mu maaso go. Owulira ekigambo ekyo? Ye alikukulembera ng'omuliro ogwokya. Ye alibazikiriza n'abamegga wansi mu maaso go. Kitegeeza ki? Oli naye gwamegga n'agamba olaba omulogo mumeze naawe n'ogamba aleluya. N'agamba olaba obwavu mumeze naawe n'ogamba aleluya. Takuleka wali. Kati waliyo abaana ba Katonda abateegala kufuuka muliro. Bo bino bwe bijja n'agenda. Era lockdown eyasooka mulimu abaabulira ddala. Ekinneewunyisa twabatuggulawo tubadde tuzzeemu omuliro gukoledde tutandikira ddala okwokera ddala nga waliwo abatukubira amasomo n'agamusumba. Simanyi eyo mukyasaba mwatandika okusaba yazikira dda. Kati bw'ozikira omulabe ye ng'azimba ekigo ng'ayongera ekigo. Kati Mukama yatugambye nti agenda kukukulembera abamegge mu maaso go obalabeko. Twabadde tutandika ekisibo kino Mukama yaŋŋambye agenda kukola obujulizi obutegeerekeka. Obujulizi naawe otegeere nti Mukama alina kyatusiga okuliddewo mu famire. Mukama alina kyakoze mu bulamu bwange. Mukama alina kyakoze mu baana bange nga naawe okirabirako ddala kubanga lwaki okusaba kwaffe kuno tetukuliimu ffekka naye tukulimu ne Katonda waffe atufudde muliro ate agenda bamegga abalabe wansi. Tuddeyo eri mu kyamateeka essula 12 Mukama gye yatugambye okutulwanira. Awo nno neebaza Mukama obujulizi bungi buzze. Ekyamateeka kino Mukama yatuwadde ekintu ate nayongedde okukibikkulirwamu. Bw'osoma mu lunyiriri olusooka agamba atya? Tuli mu kyamateeka essula ye12 olunyiriri olusooka. Gano ge mateeka n'emisango. Gano ge mateeka n'emisango bye munaakwatanga okukola mu nsi Mukama Katonda w'abajjajjaabo gye yakuwa okugirya. Ennaku zonna ze munaabeererangamu abalamu. Akagambo ke kakokatako ennaku zonna z'onoobeererangamu omulamu. Yonna w'onoobeera omulamu kasita owulira nti awo kyali mulamu tonnafa olina kitambuliramu. Olina kukikola kiragiro gy'oli yonna gy'ogenda. Kati nno kakugambe bwe nti waliwo w'oli kaakati waliwo w'otannatuuka ate waliwo Katonda wakutwala. Naye wakutwala wano w'otuuse olwana ne w'ogenda okuddako ogenda kulwana. Naye jjukira nagambye nti tolwana wekka agenda kukulembera. Agenda kukulembera. Waliwo obujulizi bw'agenda okukola naawe abukulagire ddala naawe obulabeko mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kiki ky'olina okukola ebiseera byo byonna ng'oli mulamu? Olunyiriri olwokubiri. Yes. Temulirema kuzikiriza bifo byonna amawanga ge mulirya mwe baweereza bakatonda baabwe. Ebifo bye baweererezaamu bakatonda baabwe byonna olina obizikiriza n'osiguukulula ky'osanzeewo n'okizikiriza n'okisaanyaawo n'oyimusa eky'obwakatonda. Muganda wange ampuliriza, mwannyinaze ampuliriza, waliwo ekintu ky'ogenda okukolera ddala.
ogenda kusiga okulula obusamize n'obulogo, ogenda kusiga okulula obuwanvu mu famire yewammwe, ate osimbewo obugagga n'abantu bakirabeko. Awo nga twabadde tujja tuweererezaawo, naye olunyiriri lwensinga okwagala kati tandika ku lunyiriri olwokusatu tugende mu maaso. Olunyiriri olwokusatu. Era munaasuulanga ebyoto byabwe, era munaamenya. Genda ku lwokutaano, nga twabadde tumaseeyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Genda ku lunyiriri olwokutaano. Tuli ku lunyiriri olwokutaano. Yes. Naye mu kifo Mukama Katonda wammwe kyali yeeroboza mu bika byammwe byonna okuteeka omwo erinnya lye, kye kifo mwatuula munaanoonyangayo era onojjangayo. Awulira ekigambo ekyo. Awo enjagala okugabanako olwaliro mu kifo kyonna agandi ku lunyiriri olwokutaano, naye mu kifo Mukama Katonda wammwe kyayeeroboza mu bika byammwe byonna okuteeka omwo erinnya lye, kye kifo mwatuula munaanoonyangayo era munajjangayo. Munaanoonyangayo era munajjangayo. Lwaki tulwana olutalo olw'ebyoto bisikiza ng'ovudde ku kifo kino Katonda kyasimbye? Olutalo lwe tusinga okuba nalwo tibajjajjaffe baanoonyanga ebyoto ne bagendangayo sitaani mwatudde mwe yeegulumiza. Era nabadde ngamba ebyoto ebimu nti abaloga abatuloga bagenda ne bagenda mu byoto eyo ne bajjayo amalogo ne bagasimba. Waliwo abamu nga bo bagenda ne banoonyaayo. Kati ye omulabe waayina gy'anoonya n'akuleetera ekyobulabe. Kati ate gwe Katonda agambye nti bw'onoolabanga ekifo Katonda kyayeeroboza ng'atuuzizzaamu erinnya lye, abantu be abasumululiramu onoonoonyayo. Kati waliwo gwenjogera naye ng'oli mu bintu bwe biti, oli wakati era oli bubi nnyo. Ewa sitaani tonoonyezzaayo otudde awo, n'ewa Katonda tonoonyezzaayo. Era bw'obanga obabuulira enjiri oli agamba nti nze ebya Katonda sibitegeera, tombuulira. Bw'omugamba ku bya sitaani nti n'ebya sitaani nabisuula eri. Kyokka akabenje k'olina omulabe wo ye bamutaddeko etteeka, sitaani amutaddeko etteeka, ajja kunoonya ewali ebyoto akuleetera ebyobulabe wadde togenze mu maaso ga Mukama, yajja kukuyingira ebikuyigganya. Kyova olaba nti naffe kye tukoze ekintu kiri kimu, twanoonya ewa Mukama. Kati batuggadde kakuweyo ekintu kimu, ogenda kunoonya omukutu, ogenda kunoonya media, ogenda kunoonya channel essa Katonda obulamu osobole okubufuna oba erabisaako ekigambo kya Katonda kisobole okuleeta obulamu ku bulamu obwo. Bw'ogenda ku yintaneti ebiriko bingi nnyo, era waliwo ye agenda ku yintaneti nga tagenda kyagenda kunoonya kyeyaleeta bulamu ku bulamu bwe. Nga Mukama bw'agambye nti onoonoonyangayo n'ogendangayo. Yintaneti ojja kunoonya, WhatsApp ojja kugendako, YouTube ojja kugenda, naye kati gwe ng'omwana wa Katonda agamba nti ogenda kuwangula olaba obujulizi bwa Mukama, waliwo woolina okunoonya nti wano wengudde, walina okulaba nti Katonda yatuulawo. Ate waliwo abamu nga ye waagenda ava ku yintaneti eno amaka ne gafiirawo. Waliwo ekintu ekimu omukyalo mu kyabadde aŋŋambako, yagamba nti Musumba nsabiraako, bakoze bubi n'okuggalawo kyaki. Naye ekintu ekissa amaka gange, omwami alina laputopu abeera ku yintaneti n'alyoka lumu agenda okumulingiza ng'ali ku firimu ez'obugwagwa, abakyala abakola ebintu eby'obugwagwa byonna, kati obuliri yabuvaamu n'alyoka dda eno. Ye ebiseera byonna byeyandibaddemu mu buliri, ebintu byeyize wali ku mukutu wali byokka byokka byamuleetedde okugwagwa wala, n'ayiga agayisayisa ge yali tamanyi, ebigambo byayogera, ebintu by'obuwemu byonna byonna ne bitandika okuyingira mu bulamu bwe. Lwaki? Yanoonyaayo, yanoonya ew'obugwagwa n'atanoonya wanaamuleetera bulamu. Kati naawe wadde baggadde ekkanisa, tuli ku mikutu, tuli ku YouTube, noonya awantu awanaaleeta ekigambo eky'obulamu. Kubanga lwaki? Mukama wabanga atugambye ensi gy'atutwalamu tulina okuzikiriza byonna ebyasinzibwa. Onoofuna budde ddi obuwangula lubaale weewammwe amazeewo bajjajjaabo? Budde onoobufuna ddi oba amaanyi onoogajjawa nga tonoonyezzawo abwa Katonda? Obwavu, tubadde ku mpagi ya bwavu. Olinnyo osomosa ogenze mu mawanga ag'ebweru.
abantu abali eno bewaleka oluusi mu ggwanga lyoba Uganda ng'obaleseeyo bamanyi nti oluusi oli mu Amerika ne mu Amerika wasala dda kati ne gy'oli tebamanyiiyo obonaabona. Waliwo abantu abeetaaga okukomawo banoonyeeko ewa Mukama ekifo kye yeeroboza kisobole okuleeta obulamu ku bulamu bwe. Bwe tunuulira omwana eyazaawa yava ewa kitaawe n'agenda nga bano yabasiibula yalowooza nti agenze na bugagga kubanga baamuwa omugabo gwe gwonna n'alinnya n'agenda yeddamu bwezzi n'atuuka eyo n'alaba ng'omunyago gwe yagendayo guweddewo alya bikuta bya mbizzi n'akomawo ewa kitaawe. Waliwo abantu abampuliriza benjagala okulaba okwogera nabo olwaleero njagala weddemu okomewo owa Mukama ekifo kye yeeroboza mwe yateeka erinnya lye otandika okukomyawo Katonda mu bulamu bwo. Tolina bw'ogenda kuwangula kikulondoola, tolina bw'ogenda kuzikiza byoto bya Setaani nga tonoonyeza kifo kya bwakatonda, nga tonoonyeza nkola ya bwakatonda kukomawo mu bulamu bwo. Tokyasaba byewanoonya n'obinoonyereza n'obigendamu byakujjamu okusaba. Tokyasoma kigambo kya Katonda. Yesu ebizimbe babiggaddewo, amakanisa bazibye ebizimbe babiggaddewo, naye ate omuntu atasobola oba ekyobwakatonda tekiziyizibwa, tekisobola kuziyizibwa. Enefoofu yeefuumuuse, naye ate ffe ng'abamanyi Katonda tulabamu mutindo gwe guyimusiddwamu. Kati bw'onootukomawo eri mu maaso ga Mukama agenda kukwambaza. Sitaani bye yali akwambudde yakwambula okusaba, yakwambula okunoonya Katonda, yakwambula amaanyi g'obwakatonda. Bw'onooloweeroboza n'okomawo mu by'obwakatonda ebikuzimba ogenda kwambazibwa. Bw'onoomala okwambala olw'otandika okulumba. Kiki ky'olumba? Ebyoto by'omu kika. Biki by'olumba? Emisingi egyasimbibwawo. Kwe tutunuulira ekintu kibatera okwogera ntera nnyo kiwerako obujulizi. Famire neekuŋŋaana ne babayita mu kika kyonna n'ali ebweru ne bamuyitayo. Atasobodde ne bamuwa obubaka akontributinge asobole okuweereza oba kyaweereza kyonna bazze bujja emizimu gy'ekika nti empewo nnyiivu. Naye n'otunuulira abasamira n'otunuulira empewo z'ekika nga ne beekolamu omulimu nti baagala okusonda miliyoni nga 2 nga naye n'ennyumba eyawaka kitammwe oluggi teruliimu, mulimu kakutiya. N'otunuulira nga n'ennyumba eringa omutego ne bagula ente ne bakola sacrifice ne basaddaaka banyweze ebintu ebibadde bitambulirako ebbanga nga bibaavuwaza. Weetaaga gwoveeyo omwana wa Katonda ampuliriza, weetaaga gwoveeyo mukikyala wa Katonda ampuliriza, odde ewa Mukama okusobola okuzikiza omulembe ogwo. Peera obujulizi ewaffe ne ŋŋamba nali mwana muto, mulenzi muto, perekera bamaama bange, perekera bakojja bange, tutambula wano nawali kutereeza bya kika, tutambula wano nawali lubaale munyiivu tunoonya tumusanyuse, empewo zinyiize tunoonya ziseke. Ne tutambula buli kantu konna ke twayinanga awaka akanyirira lubaale n'akalya, buli kantu konna ke twayinanga ewaka lubaale n'akatwala. N'ateekawo amateeka ga kimeedi ddala, temulya kino, temulya kino, temukola kino, temukola kino, temukola kino, temukola kino. Lumu nalina kojja wange n'aŋŋamba naye nkubuulire ebintu bino bitubuzizzaako obuzibu, bitumazeeko emirembe. Ewaka twalina ekyokulya kyali kimu, byennyanja. Kubanga ffe twali tuva ku mwalo eri omwalo okuva eri mu kisiga ky'ebussi eyo, ku kizinga eky'ebussi ng'ebyennyanja bivaayo n'ennaanansi bulungi nnyo nga zekintu ekiri kipu zenva ze tuyina. Naye mu kubitambuliramu nti tunoonya bisanyuke byayongera tunyiiza bunyiiza ne biteekawo etteeka temulya byennyanja, ekyennyanja tekiyingira mu nnyumba. Lubaale abiwunyirirwa bubi tabyagala, n'atugaana ebyennyanja, n'atugaana ebintu byonna. Enkoko eziriwo zonna ng'enkoko ezitambula ewaka zonna ziriko ate bannanyinizo. Ky'oba olaba nti wali agambye temulemanga kusuula baasera baabwe biki byonna byonna. Enkoko gy'olabawo ennamu eyo eri awo nti yakiwanuka, eri yakiwanuka, endala ya musoke, simanyi eri enkoko ya gundi mandwa ki, zonna nga ziri awo, enkoko ziri awo. Ezaffe ezitali za kiwanuka zifa bufi, ez'emizimu weeziri. Embuzi ezitali za kiwanuka oba endiga weeziri nnamu, ate ezaffe ezitaliiko nkwaso zifa bufi. Kati ne tubeerawo ennyama tetugirya,
tuzze ku byennyanja ne bitugaana ebyennyanja. Kati mwana wa Katonda mpuliriza, yeebazibwe Mukama akuwadde ekisa eky'amaanyi n'ompuliriza. Njagala Mukama akukomyewo otandike okunoonya ekifo Katonda kye yeeroboza okusumulula. Ffe tuli basumba, tuli baweereza ba Mukama, tusumbye abantu. Kyo nabadde ntaddeko obujulizi, naye omwana muwala yandikwasizza ekintu kimu ennaku ey'amaanyi. Yaŋŋambye ekintu kimu, yagenda ewaabwe ng'alina akaana kakazadde kawala. Banoonya okukola emikolo gyonna tebalabawo omwana muwala yenna, naye ng'abawala ab'ekika we bali ne bakwata akaana k'omuwala akajjwa oba omuwala ke yazaala kato kalina mugongo, ne bakatwala mu masaŋŋanzira wakati, ne basalirawo embuzi n'omusaayi. Omuzadde yennyini n'alyoka agamba muwala we, kuma omuliro oyokye essanja eryo na byonna ebizibu byonna, naye nga akaana kali mu mugongo, maama waako akola emikolo naye tekamanyi. Abajjajjaffe baagenda mu bifo bye baagenda ne bajjayo ebintu ebyatufuukira ebibamba. Omukisa ogwina n'amawanga olinnye, amawanga ge wagatambulako tobala. Amanyibaze osonyoko, amawanga ge wagatambulako togabala. Ovudde Canada n'ogenda mu America n'osala n'oyo ogenze mu London n'osala ensi zonna, naye ensi zonna abantu we bazigendamu buli akulya nti otambudde amawanga ag'enjawulo ye agatta mukisa gw'olina, kubanga amawanga ago gagendamu oba olina kunonayo mukisa. Naye wootegerera nti olina ekyoto ky'olina okusikiza, olina omusingi gw'olina okumenya, buli ggwanga ly'ogendamu lyonna ate okaaba okusinga ne wewalyokabyeko. Kiruma nnyo ng'olina erinnya ly'amawanga g'ebweru ogatambuddemu. Abazungu ab'enjawulo bakulaba nabo, ebifo eby'enjawulo obituuseemu, naye ng'omukisa gwabula ku bulamu obwo. Kusabira olwaleero mu kisiibo kino Mukama kyatuwadde. Mukama akutula ekintu ekibadde kyakupaaza, ekyakuugula ne kikutwala awantu w'otalina kugenda. Okomewo mu maaso ga Mukama. Bw'onookomawo mu maaso ga Mukama, wagenda nga Mukama tali naawe, ng'oyagala osikirize ekintu kye wawulirako ewammwe baavu, n'oyagala ogende osikirize ekintu kye wawulirako nti tebafumbirwa tebawasa, n'oyagala osikirize ekintu ekiwawulirako nti tebabeera mu bulungi, babeera n'endwadde zokka, n'oyagala obeerere nti onoonya bulamu naye ekifo kye wagendamu tekyalimu Katonda. Kati njagala kukusabira Katonda akukomyewo olwaleero. Omwoyo wa Mukama akuwambatira okomewo mu kifo kya Mukama, nga ne bw'oba oli ku intaneti ebyobwakatonda nga bye biri ku bulamu obwo, amaaso go galabe ebyobwakatonda, amatu go gawulirize ekigambo kya Katonda. Katonda atuwadde omukisa okututuma. Ffe bw'atutumye tetuzze kuwemulira ku intaneti, bw'atutumye tetuzze kulaga bugwagwa ku intaneti, tukulaga Katonda asobole okukulembera n'amenya ebigo. Enkya tugenda kukwata ku kintu nti ebyoto bino buli wootabirwanyisa bikola ekigo, bizimba ekigo. Ekigo kye kitya ekiziyiza omukisa gwonna ne kikuumira awo. Waliwo ekigo ekikuliko nga kitokiganyizibwa kuvaamu. Obunnabbi babukusuulako, obujulizi ne babukusuulako, naye nga waliwo ekigo ekitakusussa. Olukomero olwakuteekebwako nti nedda lwero lutosukkawo. Olugo twagala tulumenye olunaku lw'enkya tetugenda okugendako, naye njagadde osooka okomewo mu Katonda, okomyewo famire yo mu Katonda, otandike okunoonyako ebyobwakatonda. Mukama tagenda kukoleka kyekimu. Njagala kukusabira, ampuliriza, ate nga sinnakusabira njagala oyatule okwenenya, kubanga lwaki wadduka ogenda kunoonya mukisa Katonda n'omuleka emabega, naye tewagenda ekintu kibadde kikumiridde ddala. Naye muli mpulira eddoboozi ly'obwakatonda mwe liri mu ggwe likuyita komawo. Njagala oteeka emikono gyo mu kifuba ky'okwampuliriza. Gamba ye Mukama, nsonyiwa nze ne famire yange, twayonoona ne tukusobya ne kutuguddukako, naye nsaba olwaleero osumulule obulamu bwange. Nzize gy'oli aye Mukama, gy'amannya gange mu kitabo eky'okufa, ogawandiike mu kitabo eky'obulamu. Sazeewo Yesu, beera omulokozi wange, beera omuwanguzi wange, beera ndeetera omukisa mu linnya lyo, amiina. Kansabe. Mukama, nzize gy'oli Mukama, ku lw'omusajja oyo ampuliriza,
ku lw'omukyalo yampuliriza, ku lw'embeera ebaddewo Mukama, ku lw'ebyoto ebibadde bikyali ebiramu, emisingi egyasimbibwawo, ate nga nabano bennyini naffe kennyini nga tubadde twongerezaako Mukama okwongera okuginyweza. Waliwo basseekulu, waliwo abali mu byoto nga basindika obubaka, nga basindika mesegi, babagamba muleete kye muweerezaayo kyonna, twongere okunyweza ebyoto bino, twongere okunyweza obusamize, twongere okugologosa abafu, twongere okuwaayo saddaaka eri amagombe. Mukama tusaasire olwaleero, ffe kye tuva tujja gy'oli, kitukomawo gy'oli Mukama, tujjawo embeera zonna Mukama. Nsaba omukono gwo ogw'amaanyi gulabisibwe, nsaba amafuta go Mukama ag'ebuziba gasumulule. Omukyalo oyo abaddeko ekigo, ekyoto nga kyakoleera, ne basimbibwako empagi, temuganya kufuna mukisa, temuganya kukwata ku ssente, temuganya kufumbirwa, temuganya kubeera mu bulamu bwakweyagala. Nkyokyo olwaleero mu linnya ly'omwana wa Katonda omulamu, amaze ebbanga ng'atambula nga tafuna mulimu, leka omulimu gusumulukuko olwaleero. Abanjibwa ssente nnyingi z'abanja naye nga tewali amusasula, naye Mukama nsaba olwaleero ekyo ekibadde kiziyiza n'anyoomebwa, teri amusasula naye ng'abanja, leka omubanjize ssente ze, leka Mukama omusasulira amabanja, leka ojjawo olusozi lwonna Mukama, nangira omukisa ku kkanisa yo Mukama n'eri abaweereza abo bonna Mukama. Leka tukomewo Mukama mu bifo bye weeroboza, ebifo eby'okukusinza, ebifo eby'obutuukirivu n'obutukuvu, ebifo eby'okukuweerezanga, tusobole okuyimira gy'oli Mukama, okolere mu bulamu bwaffe, mu linnya lya Kitaffe, Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Mukama abawo omukisa ogw'amaanyi. Sigadde ndi omusumba Joseph Muyombo muwanguzi wa Fellowship of Grace International Ministries. Bwe tuli tubeerawo emirimu tugikolera ku kyaki, tetukkiriza bantu kujja kusaba kubanga bagaddewo, naye ate tubeerawo tetusobola kuvaawo kubanga lwaki tukolerawo emirimu gy'obuweereza bwekiti. Naawe asobodde okuyimirira naffe ebintu bino nga w'obiwulira byonna, security teweeri, tetusobola kuggalawo, amasannyalaze gatambula, osobola okuleeta ekimu eky'ekkumi kyo, osobola okuwaayo ensigo yo, osobola okuleeta ekyokwebaza kyo, emirimu gya Mukama ne gitambula. Mukama akumpeera omukisa, tuwuliziganye enkya. Mukama abampeera omukisa ogw'amaanyi, Mukama abawa omukisa omunene. Aleluya, amiina era amiina. Haleluya, ali eyo okutukubirako Yesu waffe engalo ez'amaanyi. Njagala kwebaza Mukama ku lw'ekigambo kyatuwadde akawungezi ka leero, era akaseera kano twagala okutereeza ebintu nga bwe bigenda bulungi mu maaso. Munzikirize eddakiika zino zituzeegatteko, tufuneyo essaala yaffe gye bayita eyakalakata, egenda okuzikiriza ebyoto byonna n'ebifo byonna mwe baatusibira, mwe baatuteeka, mwe baateeka omukisa gwo. Katonda agenda kubanga akusumulula. Twagala okwebaza Mukama ku lw'ekigambo Katonda kyatumidde omusumba waffe, ayogedde nti munaanoonyangayo, naffe olwaleero tugenda kunoonyayo. Katonda akugatte ku mukutu, Katonda akugatte ku mafuta agagenda okubeera nga gakuwanguza. Kati nsaba oyimusa eddoboozi lyo oyaniriza omwoyo wa Mukama, nsaba oyimusa eddoboozi lyo oyaniriza omusaayi gwa Yesu, nsaba oyimusa eddoboozi lyo oyaniriza amaanyi ga Katonda. Katonda Kitaffe, Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, tuzza akawungeezi ka leero Mukama, kubanga oli Katonda waffe atuyamba, oli Katonda waffe atumanyi, oli Katonda amanyi amagenda gaffe, Katonda amanyi ebyoto byonna gye baatusibira, Katonda amanyi ebyoto byonna gye baatuteeka, Katonda amanyi obusibe obadde buliye ku bulamu bwaffe. N'akawungeezi ka leero Mukama tukomyewo kubanga gwe Katonda waffe, gwe Katonda tuyambye tewali anaatuyamba, gwe Katonda tusumuludde tewali anaatusumulula. Katonda ayamba n'atalina ayamba. Tuyimusa abantu abatuuliza ku mukutu, abali ku mpewo Mukama, abali ku WhatsApp platform, abaami n'abakyala nga
bagolokosa okusaba olw'ebyoto ebibadde bikumibwa ebyasimbibwa Mukama mu nnyumba z'abakitaabwe mu nnyumba z'abanyaabwe ebiri ku nsozi empanvu ebiri wansi w'emiti ebiri wansi w'obusozi ebadde bigolomedde Mukama nga binywezezza omukisa gwabwe nga binywezezza amagenda gaabwe nga binywezezza obulamu bwabwe binywezezza abaana baabwe tuzze mu maaso g'Omukama nga tuvunama wansi omusaayi gwo banga petesooka ekyegamba temumanyi temwanulya feso oba zaabu naye mwanula ne musaayi gw'omwenda omungi n'akawungeezi kalira Omukama leka gunonole omukyala n'omwami akuliriza bonna abadde obusibe bonna nga bwa byoto nga biriko empagi byonna bye baabasibira ne banyweza obwavu ne banyweza obutafumbirwa ne banyweza endwadde ebyoto by'emagombe ebyoto by'okufa ebifo byonna Mukama ku nsozi empanvu ku busozi obutono tuzze mu maaso g'Omukama nga tukukola olunaku lwa leero Katonda ayamba saasira omukyala oyo saasira omwami oyo saasira famire ye tassa emirimu gye tassa amagenda ge tassa Katonda wange mu biro nga bino Mukama wabeerewo okuteebwa wabeerewo okusumulula kyerudde tuvunama wooli nga tusazaamu saddaaka zonna ezibadde zinyweza ebyoto tusazaamu saddaaka zonna ezibadde zinyweza ebyoto tusazaamu mu linnya erya Yesu kabaka taata omukono gwo ogw'amaanyi gwe guba gutuulawo n'amafuta g'Omukama ge gaba gatuulawo nga tusumulula omuliro ku byoto byonna ebyasimbibwa ku nsozi tusumulula omuliro ku byoto byonna ebadde bituddewo Mukama ebisibye obwavu ku bulamu bwaffe ebisibye amagenda gaffe Katonda ayamba tuyambe Katonda asumula tusumulule maaso ng'ozikiriza buli kyoto kyonna ekibadde kikutta obulamu bwe ekibadde kisibye amagenda g'ogenda maaso ng'okizikiriza mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Mukama agambye nti akulemberamu omuliro ogwokya olwaleero mu linnya erya Mukama waffe Yesu ate afuula abaweereza b'omuliro ogwaka naawe olwaleero genda mu maaso mu linnya erya Mukama waffe Yesu buli kyoto kyonna ekibadde mu maaso ge ekibadde kikubonyaabonya ekibadde kirwanyisa abaana be ekibadde kirwanyisa emirimu eyo gy'otambulira eyo gy'okolera yonna mu mawanga ag'ebweru ebyoto ebifugira mu gayanja aganene ebifugira ku nsozi ennene olwaleero tubitumira omuliro mu linnya erya Mukama waffe Yesu tubizikiriza olwaleero yegwembazi ya Mukama gwasimbye mu kifo eyo yonna gy'oli gy'owulirira gy'osabira mu linnya erya Mukama waffe Yesu akwotaddewo okuzikiriza buli kyonna ekibadde kirwanyisa abantu abafugira mu kifo ekyo mu linnya erya Mukama waffe Yesu nga kyagala okubaavuwaza kyagala okubazza mu nnyisi yewammwe mu byalo byewammwe olwali tubizikiriza mu linnya erya Mukama waffe Yesu tubisumulirako omuliro tulagira ekikukutte kite tulagira ekikutte sente zo kite oba kyakwata dola kizite oba kyakwata pound kizite oba kyakwata zadde lyo kirite mu linnya erya Mukama waffe Yesu olwaleero tulagira ebibadde bikwetoolodde byonna bizikirizibwe ebyoto by'abannabbi b'obulimba ebyoto byonna byabalogo n'emizikolima tubisazaamu mu linnya erya Mukama waffe Yesu terina kyakulwanyisa kyonna sitaani kyagenda kulwanyisa okuweesa okulwanagana naawe kigenda okulaba omukisa olwaleero tuzikiriza buli kyonna ekibadde kikwaŋŋanga ekibadde kijja gy'oli kijjira mu birooto olwaleero tukizikiriza tukisumulirako omuliro tukiragira kite mu linnya lya Mukama waffe Yesu kikutta omukisa gwo kikutta obugagga bwo kikutta obuweereza bwo tukisumulirako omuliro wakisanga mu kifo wooli tukyokya omuliro tukigoba mu linnya lya Mukama waffe Yesu tukisiga okulula kyawandiikibwa buli kisimbe Katonda ky'ataasimba kirisimbulibwa tusimbula buli kyoto kyonna ekikwetoolodde tusimbula omulogo oyo akwetoolodde tusimbula omuzimu egyo egikwetoolodde tugisimbuliza olunaku lw'olwaleero tugisindika mu nnyanja ey'omuliro mu linnya erya Mukama waffe Yesu tulagira ekibadde kikutta amagenda go kigate ekikutta obulamu bwo kikute mu linnya lya Mukama waffe Yesu olwaleero emizimu egirwaza gwe togenda kufa togenda kuzikirira abaana bo tebagenda kufa togenda kufiisa ebyoto byonna tubisumulirako omuliro ebyakufa n'amagombe ebyo tubinywesa omusaayi gwa Yesu olunaku lw'olwaleero mu linnya erya Mukama waffe Yesu olwaleero buli ekibadde kiwakana naawe tukiwakanya mu linnya lya Mukama waffe Yesu kiwakanye faafaaganya amaanyi g'omulabe gonna faafaaganya enkola y'omulabe yonna mu kifo awo wooli mu linnya erya Mukama waffe Yesu olwaleero tufaafaaganya buli nkola yonna ey'omubi amaanyi gonna ag'ekizikiza tugafaafaaganya mu linnya lya Mukama waffe Yesu tulagira olwaleero ebibadde mu maaso gaffe byokebwe n'omuliro mu linnya lya Mukama waffe Yesu tusumulula omuliro gwa Katonda tusumulula omuliro gwa Katonda mu linnya lya Mukama waffe Yesu buli kyonna ekibadde kyatukwata kikuta mu linnya lya Mukama waffe Yesu mizimu gya kika egy'ebukojja tugisumulirako omuliro tugizikiriza tujambula amaanyi tujambula obufuzi bwonna mu linnya lya Mukama waffe tulagira bitte
bitta omukisa gwo bitta amagenda go bitte mu linnya lya Mukama waffe Yesu kiragire kikute ekyo ekibadde kikulumbagana kiragire kikute mu linnya lya Mukama waffe Yesu bwe kiba kirwadde olwaleero tukisumulirako omuliro ndwadde za kansa ndwadde za siriimu tuzisumulirako omuliro olunaku lw'olwaleero mu linnya lya Mukama waffe Yesu ne butwa covid olwaleero togenda kufa togenda kuzikirira mu linnya lya Mukama waffe Yesu lagira buli ekibadde kikutte obulamu bwo kirute mu linnya lya Mukama waffe Yesu zikiriza Katonda omulungi Katonda ayamba ekigambo kye kigamba nti otufudde embaziyo gyonakozesanga mu ntalo okumenyaamenya amawanga naffe olwaleero Mukama tuzze mu maaso go okumenyaamenya buli mpagi yonna empagi eyasimbibwa etukaabya amaziga ez'empagi Mukama eziri ku nsozi empanvu ez'empagi Mukama eziri mu kibira ez'empagi Mukama eziri mu nnyanja ez'empagi Mukama mpagi za bwangu olunaku lwaleero tukoola kwenda zeggulu tusiguukulula empagi ez'obwangu ezasiba omukisa gwaffe tusiguukulula esiga empagi ez'obwangu ezasiba amagenda gaffe ezireeta okufiirizibwa ezireeta okulemererwa ezireeta okudda mabega ezasiba emirimu gyaffe ez'empagi ez'ekika kyewaffe ze baali basimba tuzisiguukulula ne tuzikumako omuliro ez'empagi ez'ebukojja ze baali basimba tuzisiguukulula ne tuzikumako omuliro tumetente empagi tuzikiriza empagi tuzikutula tuzizikiriza ddala ez'empagi empagi ez'obwavu empagi ez'obwavu abannabbi b'obulimba ze basimba zitulemesa kusaba zitunafuya tuzisiguukulula ne tuzikumako omuliro tumetente empagi tukutula empagi tuzikumako omuliro leka empagi ekwata omuliro leka empagi ekwata omuliro empagi ez'okutafumbirwa tuzisimbula ne tuzikumako omuliro empagi ez'okugandibwa tuzisimbula ne tuzimenyako ne tuzookya n'omuliro mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu buli mpagi yonna eyekwetoolodde eri mu kyalo kye mubeerawo ekulemesa okusaba ekunafuya ekumalamu amaanyi oweddemu essuubi olunaku lwaleero ey'empagi tugisigukulula tugitematema ne tugikumako omuliro tugisuula muliro tugizikiriza ddala buli ssaddaaka zonna eziri mabega wazo tuzisazaamu n'omusaayi gwa Yesu ssaddaaka za binyonyi ssaddaaka za bisolo ssaddaaka z'abantu ssaddaaka za bereberye zonna tuzisazaamu n'omusaayi gwa Yesu buli nkwaso zonna ze baateeka wansi w'empagi kwaso za ngoye tuzitumira omuliro kwaso za sikaafu tuzitumira omuliro kwaso za nikazi kwaso za patisi kwaso za viiri tuzitumira omuliro kwaso za njala tuzitumira omuliro leka omuliro gwa Katonda guzikiriza enkwaso leka omuliro gwa Yesu gwokya buli nkwaso eyo gye bakugyako waliwo ebase ne basala enviirizo ey'empagi ey'enkwaso leka ekwata omuliro leka ezikirire mu linnya lya Yesu omwana Katonda wamo waliwo enkwaso gye bakugyako waliwo enkwaso gye batwala bagijja ku mwana wo gitumira omuliro batwala ebitabo bye bitumira omuliro batwala penso ye gitumira omuliro batwala sokisi tugitumira omuliro tuzikiriza buli nkwaso zonna abalabe baffe ze bakozesa nga bali ku byoto mu linnya lya Yesu omwana Katonda mo buli bigambo byonna ebyo bye bakozesa nga bali ku byoto buli bikolimo byonna batukolimira okusiba amagenda batukolimira okuteekako rejection batukolimira okusiba omukisa batukolimira okutuza amabega batukolimira okusiba emirimu batukolimira olunaku lwaleero buli kikolimo tukisazaamu tulisi Mukama ffe tuli ku kyoto kya Mukama awali ssaddaaka eya Yesu Kristo ey'omuwendo mungi eyogera Mukama ebigambo ebirungi olunaku lwaleero sazaamu buli ssaddaaka ezibadde zogera ebyobulamu bwo sazaamu ssaddaaka z'ebinyonyi ezibadde zogera titolifumbirwa ssaddaaka z'ebisolo ezibadde zogera titoliwasa ssaddaaka z'enkoko ezibadde zogera sazaamu buli ssaddaaka waliwo ssaddaaka ebadde eyogera eyasiba amagendako ekukaabya amaziga waliwo ssaddaaka zandika tuzisazaamu n'omusaayi gwa Yesu tusazaamu ssaddaaka ez'ensolo tuzisazaamu n'omusaayi gwa Yesu ez'abantu ez'ebereberye tuzisazaamu n'omusaayi gwa Yesu tukoola omusaayi gwa Mukama ogwogera ebigambo ebirungi leka gwogere leka gusirize buli ssaddaaka zonna ezibadde zogera leka gusirize leka gusayirensinge buli ssaddaaka zonna ezogera eby'obufumbo bwaffe ezogera eby'abaana baffe ezogera
eri abaana baffe buli ssaddaaka zonna tuzisazamu buli ssaddaaka zonna tuzikiriza n'omusaayi gwa yesu n'omusaayi gwa yesu n'omusaayi gwa yesu n'omusaayi gwa yesu mukama tulangiridde omukisa ku bantu bo tulangiridde amafuta ku bantu bo nsaba ekisa kya mukama ekikoleza ekyoto kyabwe eri omukyalo oyo n'omwami abadde takyasobola kusaba leka ekyoto kye kikolere mukama amafuta go gatuule ku bulamu bwabwe ebyoto byonna ebadde biziyiza omukisa gwa ssente balangiriddeko omukisa gwa ssente ebyoto byonna ebadde biziyiza omukisa gw'ezzadde balangiriddeko omukisa gw'ezzadde ebyoto byonna ebadde biziyiza omukisa gw'obufumbo balangiriddeko omukisa gw'obufumbo katonda asumule ensi ye ey'omwoyo katonda asumule omunagiro ku bulamu bwo nsaba ekyoto kya mukama ekiri mu bulamu bwo kikolere abalwadde olunaku lwaleero bawonyezebwe abo abalina ebibasimbye olunaku lwaleero bibate amafuta ga katonda gatule ku baana baabwe amafuta ga katonda gatule ku bakyala baabwe twagala okwebaza mukama kubanga okikoze mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu tusigadde bakiyita fellowship of grace international ministries ne Facebook mwasibye muti abasebo ne banyabo abampuliriza ababuuzaako ye maama wamwe omulungi omusumba Nancapa Bramkisa maama ow'abaana abangi sumbibwa omusumba Joseph Buyungo omuwanguzi n'omukyala Josephine Buyungo njagala kwebaza mukama kubanga akyatusigazza nga tukyayogera nti Yesu ye mukama bannaffe abatuwuliriza njagala kwebaza mukama ku lw'obulamu bwo ate era njagala kwebaza mukama kubanga okyasobola okusaba akaseera kano kaba kasaala yaffe nga musumba waffe abuulira ku ssaawa zaffe zino ez'ekiro oleme kwebaka nga tosabye nyongera okubajjukiza pulogulaamu yaffe eya YouTube neya WhatsApp platform bannaffe abatanaba kwegatta ku mukutu nsaba obeere omubuulizi w'enjiri omulungi asobola okusindika banno nabo bawulire ku njiri ebuulirwa mu kifo kino oluvannyuma lw'okutuggalawo Fellowship of Grace team ekola kaweefube munene nnyo okulaba ng'ekutuusaako ekigambo tuli mu nnaku 34 ez'okusaba n'okusiiba era bannaffe badde batubuuza musumba baatuggala ennaku zaffe tuzongereyo zize okwogera naawe ennaku zaffe tuzongereyo omulabe ne bwafuukuula enfuufu ate katonda affe agenda kuyimusa omutindo ababuuzaako nno era n'abasumba baffe babatumidde abaami n'abakyala aba Fellowship of Grace twongera okubajjukiza pulogulaamu zaffe buli ssaawa 7 ez'emisana oba tugiyite lunch hour abasumba baffe abalungi baweereza ekigambo tuli ku mavivi tubasabira obugabirizi bwa mukama okubeera ng'osobola okuteekako data okuwulira ekigambo kya katonda bayibuli n'eryoka egamba temulekangayo okuŋŋaana wakati nga tetukuŋŋaanye mu kizimbe ate tolekayo okuŋŋaana mu mutima gwo bassebo ne banyabo buli ssaawa 2:30 abasumba baffe babuulira era n'eno pulogulaamu gye tulimu ya ssaawa 2:30 twongera okujjukiza golokoka yaka essaala yaffe eya Isaaya 6 mukama no yagituweera mu lockdown yali eyasooka n'agamba mu Isaaya 3:5 munyweze emikono eminafu mukakase n'amaviivi agakigumira mugambe abatidde nti temutya katonda mwagenda kubalokola bassebo ne banyabo emikono egibadde ginafuye nsaba oginywereze mu katonda ebyoto byonna bigenda kuzikirira kubanga ye katonda akyali ku namulondo ye akaseera kano nga tuggulawo saavisi yaffe eno nsaba tusabeyo essaala ate twanirize abayimbi olwo omusumba waffe alyokaddeko nyongera okujjukiza nti buli ssaawa 10 oba tujja tubabuulira essaawa entuufu tugenda kubanga tulikodinga live nsaba obuulire muno nti musumba waffe agenda kubeerako live saavisi zaffe zigenda kubeerako live era tuteekateeka bamusumba waffe bateekateeka aba pulogulaamu y'ebyempuliziganya oba eby'empewo bali mu kuteekateeka naye gwe kugamba buulira banno
nti mu nnaku eziddako tugenda kubanga ssaala zaffe zino tuzisindika live ku mpewo osobole okulaba musumbawo ku YouTube ng'omulaba bulungi ne ku Facebook ng'omulaba bulungi. Teweerabira okusubscribinga ate teweerabira okutulayikinga ate teweerabira okukasindikira munno n'okumubuulira. Katusabe. Katonda Kitaffe, Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, twagala okwaniriza ekisa eky'enjawulo nga tuggulawo saavisi yaffe ey'olunaku lwaleero eri buli mwami na mukyala awulira ODM, eri buli mwami na mukyala atulaba. Nyaniriza amafuta go gatuulewo, abantu obateebwe, abantu basumululwe, bafuuke baddembe mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Abali eyo abampuliza ne mugamba nti amiina. Akaseera kano munzikirize tuyanirize abayimbi baffe batutwale mu kutendereza, batutwale ne mu kusinza mu linnya erya Yesu. Mukama abampeera omukisa ogw'amaanyi. Haleluya. Tugenda kutendereza Mukama. Nga mulungi Mukama, Mukama mulungi, nga mulungi Mukama, bamulungi ekiseera kyonna. Mulungi Mukama, Mukama mulungi, mulungi Mukama, mulungi ekiseera kyonna. Nga mulungi atukubye, Yesu mulungi, nga mulungi Mukama, bamulungi ekiseera kyonna. Mulungi Mukama, Mukama mulungi, nga mulungi Mukama, mulungi ekiseera kyonna. Nga mulungi atuyamba, Yesu mulungi, nga mulungi Mukama, bamulungi